enaku etu hitinga different gwenaku enzo kukwata no kaboni ne mukwata na alia ono mchele badai no kubera mugumu kati mwabade mwagala kole chatulao mbali bawo wenawe story yo mchala nge tambula ngo abantu bamulemeddeko it reminded me of mchala wakaweso omugenzi bambi Felix Kaweso we afa mchala wenga alirubuto lubuto lukuru but she had to be strong omchala alirubuto esawa yonazala bawa afude omchala na inile na wa speech kuzika kwa bawe kumanga bada abantu basomye bayivu baina sente katusubira mchala kudde alikwesa asaba ensonga endese olalero eli very serious atenga yanaku Bana Uganda mwenna buli muntu alina social media buli muntu ada ku Facebook oba ku TikTok oba ku chine meet nabako byayogera banange mubadirira abantu abali munaku mubadirira abantu abali mukunyolwa Fred Lumbuye ne banno abatandisewo ki agenda simanya ekyo n'omukyala bambi mukyala kakooza banange mubadirira abantu abali munaku mubadirira abantu abali mu bulumi tomala googera bigambo olw'okubawe omanyinyo okwogera Okiraba, watu simbuka waneno mkuogero, ojja kwesanga nti ndo fetu tusobola tuyinzo wala kwa waneno tetumanyi nkusu. Naye nga tunatandika kuogera, senge jja ku bigambo byoyogera, banange temu omukyala afiridwa bawe. And I don't know who started this bino ebintu bya kisirusiru. Omukyala afiridwa bawe, social media yonna emuliko, musimanya nga alina omukono omukutta bawe olw'okuba teyakaabye omukuzika. Ayo, sagala kubavuma. Banange, nga tunaba kuddeyo kwogera kigambo ky'omanyi nti kigenda kutambula ku social media. Weewuunye, soko otulemu wansi osiriko ogambe bannange ono omukyala ayinza okuba alina abaana, abaana be banaalaba ebintu bino banaaleetera banaafuna endowooza erinnyaabwe. Weegendereze lowooza ku mukyala oyo bambi mulowoozeeko nti wanaalaba ebintu bino binaamuyisa bitya ebintu nga bigenze viral batandise obisharinga ku WhatsApp batandise obisharinga buliwa abantu mwogera ebintu by'ekisirusiru omukyala alina kyamanyi bannange tosobola kutaka mwe simanyi oba abali omwali mufiriddwa ku muntu omuntu mulowooza nti nno okufirwa omuntu kitegeeza kaba kugweri kwe kunkumula mwamulowooza omukyala talina nnaku omukyala ali bize ate by the way mufunewo enjawulo wakati w'omugagga ng'afudde wakati we Namwandu omugagga ne Namwandu omwavu okiraba twamanyira abasajja b'abantu abasajja bamuwa okufa nga baavu bazibu balunkupe talinaamu yadde nnusu okiraba nga gwekyoyina okaabira baana bo okaabira baana bo ogenda bali isaaki simanya nga tebalina mmere kakati there is a difference n'omukyala bawe yakola sente Mchala ina senteze, bava mu family ze ina sente. There is a difference. Omuchala ina bizibu ku mutwe, ali mukuloza agenda sasula atya zironi, agenda sasula atya mabanja, agenda kudukanya atya okuzika, agenda kudukanya atya abana, agenda ku renewing atya visa ye, agenda kulata bino. Like the thoughts ebintu oludde omuchala no bingi. Okiraba, alina businesses okudukanya, alina ebintu by'okudukanya. Omwami we afudde yes ali munnaku naye ka mbabulire, buli muntu level ye yokukaaba. Si kyekimu, okiraba. Sitya ekimu omuntu depression like enaku etu hitinga different gwenaku enzo kukwata no kaboni ne mukwata na alia ono mchele badda ino kubera mugumu kati mwabade mwagala kole chatulao mbali bawo wenawe story yo mchala nge tambula ngo abantu bamulemeddeko it reminded me of mchala wakaweso omugenzi bambi Felix Kaweso we afa mchala wenga alirubuto lubuto lukuru but she had to be strong omchala alirubuto esawa yonazala bawa afude omukyala na inile na wa speech kuzika kwa bawe kumanga bada abantu basomye bayivu baina sente katusubira mukyala kudde alikwesa asabaga now it's the same omukyala yakavamu happy yakavamu zi happiness za abadde akuba happy abadde akuba pate bawa afude achali by the way and I think that lady is still in denial okiraba tanakikiriza na kukikiriza nti bawa afude depression will shock in later nga wayiseewo nga ne wiiki nabara gyotandika okutunulagamba eba nange omwami wange yafudde kati mwabadde wagala omukyala gweri yesi asabage aha kati ani anaddukanya ebintu ani anaddukanya businesses badde zigenda maaso so bannange famiry eno tugisabira nze mpulira ennaku bambi omukyala ono yankwasiza ennyo ennaku naye ate ekyasinza okunkwasa ennaku kwe kulaba abasajja abakulu aba betulowooza bulijjo nti bategeera ne babuloga ab'enjawulo betulowooza nti jjo balina amagezi okuvaayo nga boogera ebintu ebyekisirusiru okusimanya ngu omukyala lwaki takaabye mikwano gye lwaki tegikaabye kakati ani mwana oba bafirika twabaaki nsimanyira kumanya mwe omuntu wafa actually nze ndoza n'okulowooza nti omuntu wafa we have to celebrate Tuina okusanyuka akaseera mukama kabatwadde tukube happy tulye tujaguze tusanyuke twebaze Katonda okubatuwa n'ekino ekintu kiba kizze okufa abantu bali munnaku toyongera kaamula ali mu bwa toyongera munnyo mu bwa omukyala ali munnaku ebintu bino waabiraba bambi abaana be bwe banaabiraba bagenda
abaana tulekera okunyigiriza abantu redi abali ku kisenge. So bannange okusaba kwange n'okusasira kwange kugenda eri omukyalo oyo Mukama akugumye. Webale nnyo obutakaaba kuziika kwa bbaawo, webale butakaaba, webale kubeera mugumu, webale kubeera muyivu, webale kubeera muyigirize. Namwe abantu abali ku social media boogera ebintu musimanyanga lwaki takabye bla bla bla, lumbuye ne banno muve ku mukazi. Mumuveko mumweso nyo mumu mumuli kawanga bakazi bamwe bafudde banga babawa mwe bafudde saba mukama bawa afe ukabe muve ku bantu.